tugende mu kifo kyo olw'amaanyi n'amajambi yatugajeya tugulira bakifeesi tugende mu kifo kye n'amaanyi fe twavaayo ng'atuseera tumaze ebbanga twamala ebbanga lya myaka 3 mu covid teyatugulira yadde akawunga yadde kiro 2 abantu bagulira abakozi baabwe obuwunga emmere sukaali atulira bakifeesi ife tulya ku takisi bakifeesi si batakisi paka yange nja kufana wekiri azanya ku paka yange wekiri bakifeesi nja kufana bo kwenda kutano kifeesi baba Museveni bamulema bakifeesi yamulema bagonjola kano kalaba kano nze ngenda kusala kufana omuntu olwaleero fe tuli mu takisi abaana baffe basomye tukolera ku takisi tukyakuba butayimbwa fe tugenda kukola n'abakifeesi kuba butayimbwa omuntu atulumba yena ku takisi tugenda kufa naye olwaleero mwami Kene Kigongo yatugoba ewuwe mu paaka ye ne tuvaayo mirembe nga tetuyombye naye ne tufuna ekifo kyaffe wetufunira emirembe kati aleese bakifeesi tufunira mu kifo kye n'amaanyi tetugenda kuddayo twagala emirembe omuntu azanyira ku takisi bakifeesi balese balumba paaka yaffe ngenda kufa n'omuntu bakifeesi Kenya tuletedde wano bakifeesi bakubye abantu abaana bali mu ddwaliro bakajjanjaba abaana nga 8 ngenda kufa n'omuntu bonna bali mu ddwaliro wali tuli bagumu era okumala okufana bakifeesi olw'ensonga batulumbye bamanyi bakulu babikonde fe tuli bakulu babikonde naye tulina lwala tulina okubasinga muzeeyi bamulema naye fe tetujja bamulema tujja kubakoona ate byaffe byakiyayi nanyola okubasinga njogera bino sinywa njaga sinywa mwenge alo omulalo na mutima tugenda kufana abayaayi nga bazanyira ku takisi zaffe wano emmotoka zaffe ffe twazegulira ate gwe vyotendagala ziwamba akiri kangendeko ewa Katonda olwaleero sekindi waba kirimu fe entale ezaabwe ze baliko eri tebazireta wano mu mutaaka waba yanga n'okufulumya wamba mukama wange sekindi baba bali mu ntalo zaabwe ezeeri ewaggulu waba alowooza oyo sekindi atwala wutofu waba alowooza nti ajja dduza eno waba alowooza nti olutalo ajja dduza eno wansi ngali mu ntalo ze ezeeri waggulu sekindi eza waggulu tulina muzannyo wano bazanya balimba wano wetulya wetulera badde bazeeri entalo zaabwe akubayiza bakifeesi baani abamanyi mumperero bavuddewa muwanye balwanye emperero tujja batematema dakiika 2 oyo ali nalina jayo geni yenyini musi wagatuwa bamuwanga kuwamba atubuzabuza abuzabuza abaana kubakubaza muyakisiru tulina abaana tulina tupangisa tukolera mugagga tukolera abaana baffe aleke abaana baffe basome ng'abaana baabwe obali masomero ag'ebbeeyi baleke naffe abaana baffe tubasomesa eriwo ya Mr. Kenya atulemezako kiali kikyatuwagaza batusibyeko nembeera embi fe tuli mukukola tulonera abaana baffe nze nalina ali
n'alebwa Misakeni ng'agawamba mulimu gwonna namanya nti agakuba mulimu gwonna ne mwesonyiwa otegedde mwekola era mwendya mwezija 10 ali ku kkubo yafuna omulimu ali mu taxi tukola naye olwaleero Mr. Kenny alese bakifensi batulwanyisize mulimu gwaffe tetugenda kukikkiriza olwaleero oyo mwami Ali Kapaafu waleeta alemereddwa okukola abba mamotoka akuba butayimbwa alina ekibinja ky'ababbi si bye tugenda okukola nina ensonga yange tuwulira nti waggulu eri Ssekindi bali mu kulwana Ssekindi we baba bali mu kulwana eri wabalowooza nti entalo zajja zireeta wano wansi ne utofu wano egenda kuvaawo nga tekyatufuga alina okukulembera abantu naye wabalowooza nti ajja kujja entalo ze azireete eno ku paaka yaffe ku siteegi yaffe eno siteegi yabadereva ne Ssekindi ne utofu ye bajja tuviira mu paaka eno bagende fwe tusobola okwefuga ffeka nga badereva yeetereze Ssekindi kuba tuwulidde tetuwulirako mu nkubo naye ayinza okuba yeekobanye n'omugagga yeetereze atwanukula oyo Ssekindi tutawanya sikitegeera kubanga ffe twekolera wano mu paaka yaffe wano wetujja 10 tetuli mubbi tewali wano mubbi wemba ndaba sirabawo mubbi ne kakati kibajja batusumbuwa wabantu watali mubbi wano tewali kifeesi mukama waffe Idrisa bamulekere emirembe gye bamulekere emirembe gy'omusajja oyo mwetweyagalira mugagga Kenny Kigongo era olwaleero ku makya tukedde ku makya nga yawendudde bakifeesi nga2,000 oba 1,000 nga wanoona wajjudde bakifeesi ne bakubakuba abadereva bonna era wali mu Shiro ninayo abalwadde wali mu Shiro ninawo abalwadde nga 6 era kyova olaba embeera eno gye tutaddewo embeera twagala gavumenti etuyambe sebo muzeeyi wange muzeeyi Museveni nsaba onyambe kubanga omugagga atuyitiriddeko mirimu gyaffe tegitambula bantu babakuba twafuna paaka batugoba ne tudda wano kale defense paaka mwami Kabanga al'emirembe agituleetedde buli muntu afuna ssente tulina gurupu zaffe buli muntu afuna ssente ze mu gurupu ze kyekituusa obubakwasisa amajambiya so tukwatisa amajambiya twava ewa bwana Kenny ng'atutulugunya ssente nga bwe tuzijjawo bwazitwala ne tumwesonyiwa ne tudda eno era nga bwana Kabanga yatuleetera ekisozo naga tudda eno ne tumuviira ne tudda eno kati bwe tudda eno ne tufuna emirembe ate kakati yagala tuzzaayo eri namaanyi kutufuba ate ekitasoboka ekiresa amajambi yaffe tumanyi Idrisa yatuwa emirembe tumanyi esaawa zino tufuna ssente zaffe tulina emirembe gyaffe tweyagala Semwira Richard yerinnya lyange ngaze General Secretary wa Mpererwe Tax Park ate ngaze General Secretary wa Mpererwe ne Kawempe Division naye ekirese okumalawo embeera ekirese embeera eno yonna kya mugagga mwami Kenny Kigongo. Mwami Kenny Kigongo amaze yamala ebbanga nga tutulugunya mu kifo kye nga sente zonna nga wezikolebwa bwayagala ozitwala ne welfare w'abadereva yenna nga bwayagala omutwala ne tufuna muzira kisa mwami Kabanga Idrisa najja Mpererwe n'atulaga ekitangaala dereva alaba ku ssente ye weeraga dereva balwala twateekawo eddwaliro lya bwereere dereva bwafiirwa afuna welfare we era tumuziika bulungi nabo bafiiriddwa mwana nabo bafiiriddwa maama we dereva olwaleero dereva yabeeranga n'essaati ng'ekutusa ekitogi olwaleero dereva namere ekiteezi si oli osanga dereva namere ekiteezi ng'omuyitako n'omwebuuza gy'akolera olwaleero tetwagala lutalo lwonna Mpererwe bakifeesi bazze nga baguliddwa mwami Kenny Kigongo bajje tulwanagane nabo nga baagala okutujja mu kifo twafuna awali emirembe mwansi ekindi yatugamba mufunirawo emirembe nga baagala okutuza mu kifo ky'omusajja amaze ebbanga nga atutulugunya ate nga ffe nga badereva tetuliziganya nakyo ffe tuli bamativu n'ekifo kye twafuna mwami Kabanga we yatuteeka tulina emirembe
tewali dereva ne mukutte kwerinda abenganga fe tutukute jambi olwaleero okwerinda kifeesi yenna atwenganga fe nga badereva tetugenda kubba tetugenda kumenya mayumba tuvuga mamotoka gwe mulimu gwaffe. Wonderful. Enzudde police ya Museveni yake ine Kobani ne landlord we tubadde n'olutalo wano okuva ku makya paka ssaawa zino police twagitegeezezza neeganye okujja ekitegeeza nibaleka babina entegeeraalimu obutajja wano ate ng'ensonga zino police ezimanyidde ebbanga ddeni lwaki teziggwa nga tuli ku muntu omwoyo ali atakola mu taxi yali avuga biroole n'abivaamu neyekwesa ku kifo ky'omugagga wali takola mu taxi yali avuga loole kati sauzi n'alwana takisi ziddeeyi kati yafaaki oyo atutwala mu maaso oba ayagala tubba omukyalo oyo takosebwa nnyo abeeta tukola tuli mirembe ekisooka amanya nze Sendawula Niriisa naye mwami ow'amawulire ndowooza siri kyamaani wa paaka eyo ndi omu bannannyini baayo abagenda mu agulimenti neewuunya mukoddomi wange kubanga omusajja oyo aleeta bakifeesi okutema abantu sezaala wange era ndi mukusoberwa ndowooza nagenda abantu awakyamu okugenda okwandura abantu awakyamu nti omusajja oyo tiyali wa taxi si wa taxi mwami Ken Kigongo mukulu wa bitabo nze kennyini yansaba nga yagala kuteekawo paaka ya taxi kiseera buli nga tukyali mu Itoda ne Ssematimba ne mugulira ebya taxi naye nemugamba nti abataxi mumwanyi obalyako mpolampola n'obalyako ebbanga eddene yava ku byanga mugezi ge namuwa n'asalawo n'akwatagana n'abayaayi bayita Ali Kapafu ali awo ku Limino n'amugamba nti ekifo kyogeze kibe kya mitwalo 32 so bwe yakyongeza abadereva bajja bamuwandiikira ebiwandiiko ebbanga ddene nga bamuga akendeeza sente kendeeza sekende nagaana bwe yagaana olw'okubanza banzalampirerwe kwenkulidde nensalawo nemugamba muzeeyi nti abantu bakatutandisa okuwanagana nabo sikendeeza sente saaba taxi baze batambula nga bagenda mu KCC mu Butofu mu poliisi meeting yasembayo yasalawo mwami Ken Kigongo paaka abataxi basabye banaakolera abataxi basalawo ne bafuna ekifo kyabwe era nga landiroodi abajjako emitwalo 2 bokka so mwami Kigongo kyeyagaana okumuwa emitwalo 2 olwaleero newuunyiza tiyakedde ku makya n'agenda mu Kisenyi n'agula bakawuula n'agula amajambiya
n'alumba abataxi naye ekirungi abataxi entalo bazimanyi kuba bavuzi ba motoka bo balwanyisa motoka emmotoka zaabwe ziri mu kifo omwo security babagamba okubeera ekirala newunya nnyo okuba nti kubamu kitongole ekitwala taxi mu Uganda ekyawutofu mpuliddeyo mwami Lutwamu oyo ali awo chairman we Kasubi eyo abadde mabega w'omugagga oyo nawulidde mbu bamugyeko obukadde 3 nga bagenda kuzza taxi wali mu kifo abataxi we bagenda naye tosobola we baava naye tosobola kutwala abataxi kifuba kuba yalina okusasula sente ezo gwe Lutwamana bonaogamba omugagga nti tugenda kuwali oba omulala yenna oba wa security oba wakititya genda wali owa security omaze okubbako mwami Kigongo sente oba gwe Lutwama ali owawutofu omaze okubbako Kigongo sente owa taxi tajja kugenda wali kubanga si gwogenda okumusasulira sente ezo ekirala nze njukira bulungi twali ba president mu State House president n'agamba ebifo by'obwannannyini odereva wa taxi ajja bigendangamu kyeyagalire kuba sente ziba zakusasula yennyini yasasula ekirala nze era newunya mukodomi wange President Museveni yassaawo wano eddembe bw'oba olina edduuka ng'otunda sukaali nange nsobola okulikola omutuuze yasalawo nti ngula waani ewagundi oba ewagundi kale nze kyendaba nti Land Road alina ennyumba ze oba alina paaka ye yagoba omupangisa n'avaamu kati atamugamba komawo kifuba ate nga tewali kukkaanya so entalo lubaddewo naye njakugumya badereva ba taxi nti nze nga mwami Dirisa entalo za taxi tuziddemu tuzimanyi ekya gavumenti eno erimu amateeka ejjambiya nsaba baziwummuze kuba nabo banyiize bwe bategedde nti omukulu aleese bakifeesi n'abadereva baguze ejjambiya yagamba nti kifeesi kintu kikanga nti omuntu bw'anajja nkuba nzijemu amannyo nadda naye kangule ki ejjambiya lwansonga nti omuntu asooka kuteeka busente mubamu basajja bakolaganye nabo nalowooza nti ajja kusooka ajja akube deni bagende so abadereva baguze amajjambiya naye nja kubuulya badereva ba taxi b'empereerwe ejjambiya bazireke ebitongole nkuumaddengo bedda njogera nabyo wano bigenda kuteekawo ekyenjawulo kyensuubira nti bagenda bakolera mu paaka yaabwe nze nafuna information era gibulidde mwami Sekindi kyamani wa taxi kyalina abamu ku bakozi be mutofu gwaita Lutwama ali yakoninzeeko omugaggo oyo kubanga ebintu bimaze emyaka 2 nga security ewumudde olutalo lw'empereerwe naye olw'okuba nti abantu abo tebalina mirimu abamu abali mu butofu tebalina we basinziira beegatta ng'omanyi beegatta bwe bamala okwegatta ate abamu bajja bali bubi nnyo kati ngabo Balutwama kati ne Sekindi bambi bamulemerera tingawo n'okola gavumenti nga tolina musala gugenda kuwa bajaasi kati omusala mu butofu temuli omuntu olina kuba na siteegi kwonojja ekyokulya kati ovala bakulyetinga entalo mu bitundu yabawaddeyo sente meka kyenategeddeko ti mwami Lutwama yasabye omugaggo miliyoni 3 ng'amusuubiza mbu ekitasoboka ate nti agenda kuzza emmotoka mu kifo kye zitandika okukolera wali kansoka kweyanjula amanya bayita Richard nga nze emirimu gyanjiddukanyiza mu kitundu ky'ebwayisi ng'ate ndi coordinator okuva mu kitongole kyaffe ekyawutofu ate nga ndi mukulembeze mu lukiiko lwa Kawempe division nga nze vice chairman in charge of administration so ensonga eyo gyoleese si bwekyo bweri naye bwe tutatunuulire nnyo mulimu guno gwe tutambuza nze ndaba ebintu byaffe bigenda kutawuka kulw'ensonga twalumbibwa abagagga bagenda ne bajja mu mulimu guno ndowooza okwetegeka kwaffe kulabika kubadde kuyabayaba kuva eri waggulu kuba tulina abagagga abakola enkola y'emu eyo naye nze mbadde nsaba gavumenti kuba bakulu bannaffe bonna nga tutambuza omulimu guno baali tukkiriza ffe tufuna ebifo byaffe nasobola otegeregana ne bannannyini bifo ne tuba nga tusobola okusolooza akasente akatonotono kuba ffe tuli badureva naye bano abagagga bwe bakola ebifo byabwe bo balamulanga bwe baagala bannammwe abajja ku bagagga sente okyogerako ki abantu abo abamu abantu abasinga tebalina mirimu kuba nze naali badde nsuubira nti omuntu waligenza ofuna obukulembeze ekitongole kyaffe ngaolina stage over stage eyo yali badde tusasula nolema kuwankawankakono na kitongole kyaffe kuba ndaba kitagala abantu ngaabo abayabayaba abatayimiridde omukulembeze bagwira bugwire ndooza balina zotikati ze bayitamu okufuna obukugu Richard gano
waliwo ensonga ezikadde okubeera empereerwe ku paaka oba ku stage edda enammere Kiteezi Buwambo nga ntegeezeddwako nti baddereeva bakedde kulwanagana naye ng'ensonga ezo zivudde mabega nga zaasibuka ku butakkaanya obwali wakati wa nannyini kifo badrivers mwe baalinga bakolera ne mukoddomi we Biriisa Sendawula saako nga era ensonga ezo zaasibukanga ku ssente ze baagaana okukwatagana ne landlord okubeera nti baagamba baali tebazisobola. So mu mbeera eyo landlord yatuuka ekiseera nga bamaze okufuna obutakkaanya n'abagoba mu kifo kye n'abafulumyamu ne batuwandiikira ne tubagamba banoonye ekifo kye basobola okugendamu kubanga ffe obuvunaanyizibwa bwaffe kulabirira ba drivers. So ekifo kye baafuna ekyennaku nti kyali ate kiriraanidde ddala oba konteyina yeyawula paaka y'omugagga ne paaka endala ate aba drivers gye baafuna. So time ate yatuuka ate era omugagga ng'alina baddereeva abamu bakolagana nabo ku stage eyo yemu ne baagala okuzza emmotoka mu kifo kye kiri. So ne wabaawo okulwanagana okw'amaanyi okwatuleetera okutuuza enkiiko ezasukka mu 3 n'olwasembayo twalutuuza mpereerwe. Kesise yaliwo naffe bennyini abaaluyita ne badrivers ekyennaku nti ku olwo ate balooya b'omugagga baawandiika nga balaze nti landlord tajja kwetaba mu lukiiko olwo. So baddereeva abajja ne balaga obwennyamivu nti baali tebakyayinza kutambula bomu na mugagga oli ne basalawo ekifo ekipya kye baali bafunye. So ne tuwandiikira KCCA ne KCCA neesaba endagaano omugagga ono gye yakola ekyalimu nti KCCA kye yakaluubiriza nti endagaano eyakolebwa landlord ono omupya yakolebwa ate na muntu individual so sina stage nga stage. So ne basaba bano eyakola endagaano n'omugagga agikyuse abeere ng'agizza ku stage olw'ensonga nti omuntu akoze endagaano ne landlord asobola okukeera enkya ne yeefuulira baddereeva. Kati KCCA ekintu ekibadde tennaba kukifuna ate omugagga yazzeemu n'atuwandiikira oli omukadde so yazzeemu n'atuwandiikira ebbaluwa yazze wano naku z'omwezi nga 10 last week ne baddereeva abamu nga basaba bakkirizibwe nabo ate epaaka yaabwe eddemu ekole. So ne tubagaa nti ensonga ezo tulina kuziyisa mu mitendera nga tuyisa olukiiko lw'abaddereeva bonna awamu ku mulundi guno nga kyetwagala ne landlord oli omukadde abeerewo noono omupya abeerewo KCCA ebeerewo ne security ebeerewo. Lwaki? Nti olw'okuba ebifo bino ebibiri biriraanaganye tusobola okubateekako okukkiriziganya basaba ne bakkiriziganya ne bajjawo konteyina eyawula ebifo bino ebibiri byombi. Mu kugijjawo kitegeeza paaka ebeegaziwa nti olaba nti kapaaka kano emmoloka ezimu zisigalana ku kkubo. So singa bakkiriziganya konteyina ne zivaawo ate nga okukkiriziganya okwo twakutuukako ne wa RCC wa deputy RCC wa Kawempe ebiseera ebyo yali agiyasinindidde ne tukkiriziganya nti singa abagagga bano bajjawo ono omugagga omu ajjawo konteyina paaka eno neegaziwa n'emmoloka zonna eziri awo mu kitundu zisobola okuba nga ziva ku kkubo ne zidda mu paaka. So kati okuva lwe bawandiise ebbaluwa yaabwe olwaleero ebbaluwa yaabwe ndi mugiddamu bawandiikire nga mbateekateeka tufune olukiiko olunene olujja okubaamu n'ebitongole ebirala ebyo byonna. So kati ate wempulidde nti balwanye naye ekyenjagala obasaba okulwana tekugonjoola ebintu byaffe tubiyisa mu kuteesa babeere bakakkamu. Baluwa egenda batuukako olwaleero ebalaga enteekateeka gye tugenda okugendamu era bagigondere ate nga ku mulundi guno twagala ne KCCA nayo ijja kubaawo kyetunaasalawo kyekijja okubeera ekyenkomeredde. Sooka omugagga alina baddereeva waliwo yali omukulembeze wa stage eyo bamuyita Beeka ndowooza musi yaliko omukulembeze wa stage eyo naye ne wabaawo entalotale eza internal ez'abaddereeva ne bamujja ku bukulembeze. Kati bamujja ku bukulembeze ate yasigala akolagana ne landlord oli omukadde. Kati oyo asigala ng'atambula ne landlord okulaba nti ye tayagala kutambula kuba enjawukana eziriwo ezimu ziri wakati
w'abantu naddala oyo Beka tiimu ya Beka waliwo omulala gwe bayita Ali ne Dirisa Sendabula wali balina enjawukana ezaabwe entalo ezaabwe ez'obuntu ate ezitali mu badereva ebyawukana ne welfare w'abadereva so y'ensonga lwaki nti ffe focus yaffe tugiteeka ku badereva bwe tunaatuuza olukiiko tugenda kwetoloolera ku bikwata ku badereva then bwe landlord bwe banaaba bakkiriziganyiza n'okusaba kwaffe entalo ezo zijja kuba zivudde waabwe. Njagala kufuna ku bifaananyi kikoze n'omusajja oli bwe wakwata amawulire ali mu disciplinary committees singa sobola baba banyimaze mangu naye waali muwuliza nga ennaku z'omwezi eziise wiiki ewedde omu ku bannaffe be tutulana ku lukiiko mukulu Sadaati Ssemwanje Kalyango okutuuza olukiiko e Kawempe n'asimattuka nti agoba ne banne bagoba chairman wa utofu kiba kitegeeza ne utofu yonna bagigobye ebyali ebitoogerekeka ebyali ebikyamu nga ne mandate tagiina twamuyita executive yatuula n'eragira disciplinary committee ya utofu emuyite era olwaleero azze okwennyonnyolako ku ebyo bye yasamwasamwa nabyo n'olwekyo amangu ddala nga tuvuddeyo mu lukiiko nga tumaze okumanya biki byazzeemu ku bimubuuziddwa mu disciplinary committee yaffe oba kooti ya utofu tujja kutegeeza eggwanga nga tuyita mu bamawulire. Emutangwa ajjaninga omusango esobola okwadjaninga omusango netuba nga tufuna ebikuuta oluvannyuma naweewa obudde obwewozaako obudde kyakubawaaliddwa ogenda tukiyita bawaaliddwa waalibadde ogenda n'okugamba kintegedde bulungi n'osaba ekati ate oli mukutafuta constitution oluzungu sirumanyi naye lumanyiiko akatono nti osobola omuntu omugjamu ekirala naye nga si kiyandibadde ategeeza ngambye bwe mwafandiikidde ebbaluwa eno gye mwampandiikidde eri kiriya ensaspaininga ku mirimu gyange gyonna kati ebbaluwa we bensaspaininga ku mirimu gyange gyonna era ng'eraga obuwaayiro bwonna obwankwatiddwa buli mu constitution ate nga nze kyentegeeza abantu nti constitution teriiwo waliwo bbago oba ogenda kunvuga mu kintu kirala n'olw'ensonga eyo nze sinnava ku mulamwa ebbaluwa eri kiriya suspension of your duties okuyimirizibwa ku mirimu saagalamu bingi nemmanya nti akawaayiro 81 kankutte 83 ne gankwata B ne 84A nako ne gankwata ofuna kati nga nze sinnakanya nti constitution weeri waliwo bbago enjawulo mu kintu kigambo constitution nekigambo bbago kakati njagala okulungamya kooti nti ekikiwandiiko kyonna kasita kimala okuyisibwa Uganda Registration Service Bureau kimaze okuba ekiri mu mateeka era emisango egivunaanibwa Sadaati Ssemwanje Kalyango giri mu constitution ya utofu obwasinzirwamu executive committee esindika general secretary okuwandikira kooti eno bwe buno bugamba number 80 The disciplinary committee shall be headed by the chairperson of the disciplinary committee and be in charge of the following: A. Determine disciplinary cases against members. Advise the committee, that's the executive, regarding matters of discipline of members of the federation. The disciplinary committee shall have powers. Jangu.